sinzira ku lifestyle gwe bali nyo kubanga otugoberera nzembera waso imana okutusaako byonna okubanga omanya byonna tegedde biwategedde ebyo byonna tukutusaako bulungi nyo mbalamusizaako mwenna gye musinzira nabagamba the talk of the week this week has been songa za bya bisiyaga ekisiyaga kifuuse ekisiyaga kivudde ku balezibu naddala omukyala amanyikiddwa nga joli mutesasira yatukubaka eggulire my friend buli lunaku olina kyowulira ekipya twabale tuli awo nakula eggulo ebitonya nti mwana mulenzi kerekere Kerekere ono yali comedian wane waffe yazanyanga Kerekere musajja na muganda yabayise makula yakulira nawo mulago nene yetuma fandi Kerekere ngaazanya comedy wa webe byekisirikale yakulira ku nekubukedde TV then oluvannyuma natuuka n'agenda after some period of time agenda okuddamu okupostinga nga postinga kala zaba LGBT obeza abali b'ebisiyaga kala zaabwe ebikonde bafunya n'ebirala n'abipostinga ngaalaga nti he's proud of that information nefuluma nti yagenda ebulayo yagenda kufumba ng'omuli w'ekisiyaga munnange ejjo yapostiwa ekifaananyi kyafulumye nga kirangirira Kerekere nga bw'agenda okufumbirwa omuli w'ebisiyaga munne ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwa December omwaka guno that is one month from today agenda kuba omukulu oyo mbwamukulu agenda kuba afumbirwa okusinzira ku posti eyafulumye yes twabagambye bannange ebintu by'ebisiyaga bino byongedde okusensera eggwanga nandabiri nnyo mbano be bayita ba elite abantu abasomyesomye nkawa bagasinza okulya ebisiyaga bino biri nnyo mu community ebiri ewokitegera era bangi babingidde olw'ensonga ezibirimu ez'enjawulo bw'owulira mpozza bawulira nga they have their reasons sometimes munne they have a very big strong community bayina ebintu bingi bayina sente bayina ebintu bingi nyo abali b'ebisiyaga so ndooza ensonga ki bongedde okusensera buli wamu kati noono naye embaga yejja nga 23 ogwa December kale naawe ensi weeri naye twabagamba ekigambo kimu buli omu weekuumire ennyo kukyo ky'okkiririzaamu weekuumire ennyo w'oli kubanga man kino ekintu kyokati kigenda kutabuka nabagamba nti kisadda nabaga kyajja kati so olina kusigala either ku line A oba ku line B bw'otanywerera ku kyoliko bajja kusesetula bakuze ku line endala so awensi weeri naye nga ekikitunze ennyo ate ennaku zino kati nga juli mutesasira a public figure kuba abantu babadde babirya naye nga siba public figure naye kati when you hear story of juli mutesasira owulira nga you know bibi esaasaana ekikati kyeyolwa betambudde jo this week n'abenjawulo bibi bingi biwanvu emboozi zabe teziggwayo naye byebyo nze wasoma manuel.